Okuva Uganda weyatandika enteekateeka ez'okuzimba gaali y'omukankani Standard Gauge Railway, Abia Simon n'obundi ku bannayuganda abaakosebwa nga ssaawa n'eyo eddusa lwaki baabireeta. Onawanga yakukyala ky'ekisaka busolo mu Division y'Empulume mu disitulikiti y'Ebinda okumukyaliraku kubaire kwetegereza mbeera gy'awangaaliramu aye ng'asoose twekengeera. Nkobye ono tuyuze yali emirundi egisoba mu esatu nga twenda okubaaku ne setwetegereza oluvannyuma lw'okulirengera embeera gyali mu ntimbi ye nga mwenaabonerera ng'asula bulungi. Ku nkomerero mu ngeri y'okumwegayira n'okumulembereza tumaze twabaaku ne bye tumutoolamu ng'akoba nti yakosebwa oluvannyuma lw'ekibinda eky'abaana baakulanga ku nteekateeka bino okuvaayo okuwandika ku nnumba gye yali asulamu yatuuka okumugwaku nga nti okugizimba eyindi anti baamulobera okubaaku n'enteekateeka ebindi data mu kifo kino. Has stopped us from doing all of those works here. Not only me, but all of our lines here. Emyaka giswisa mu musanvu ng'asula mu kiyumba ekyeggeme mu 2004 nga kino kyenda okumugwira era nga buli lusa lwabala wazira ng'ezira muntu asobola kumuyamba okutoola ku ifo tugireyo okwogeraku naye. Ono akuba we era abeerenga n'abantu emirundi mingi abenza okumuyamba tamenya nga mawanga g'abantu abaamuwa obuli abadde okuwandika ku nnumba eyaliwo nti talina kubaaku nankulankulana gyakola mu kifo kino ky'ova yo naye n'abeera abaloberanga ng'alowooza nti wedda kwonoona ssente dha bwereere Kabe Kasinge n'aba Standard Gauge Railway okuvaayo okubasiba. Paka n'olwaleero Nkobye abeera akalina essuubi era ng'emmotoka dhaabo nedda bitakumpi n'amaka agalowooza neddiraddira essampiya be baamukuba nti tulibooro twakuleetera akasente akaita kali okusobola okuba ng'azimba awantu wa wandi. But for me, I'm just here to see until when those people will come, then we shall leave the place for them. Ensonga dino tunoonyeza ssentebe w'ekyalo kino tumubuuze ku nsonga bamu zeeyono ono yena gwe twagenne ng'ali ku kulumira we obuli okunoonya gavumenti ng'akuba ti Standard Gauge Railway ekyakosa abantu bangi obuli kubatyamye be. Abantu tibakazimba, tibabaikiriza kuziika, tibabaikiriza kulima biki biki, kale obuzibu bwabwe amaanyi ino tituidi kyeboogera ku Standard Gauge Railway ayimba ndivire bakobera abantu ekituufu. Ono nga yayimba ku abandi kubataka ku kyalo kuno bona bavireyo baakola okuta gavumenti nga bakuba nti singa gavumenti yebe wakiri esasubire ku abantu abafaana bati bandigiire okuva mulamu obw'ensi nga basobolera okweyagalira ku mu by'obugagga byaibwe. Aye ate twalikubiriza gavumenti nibe kigemako nti abantu nga bano abakaire ayina emyaka emeka bandi babe basooka okulinga. Nkobye olingirira embeera Abia Simon oyinza okulowooza nti yazaalako wazira ku kyalo kwene kuno batulagiriza ondi ku muwala we nga dayirekita w'eitendekero gwe tugire n'okwogeraku naye nga tali kwendanga n'amulaga feesi ye. Oyo mwenyi ntaka eryo. That lady has been buli saawa atusuubiza namugamba nti if you want mzee you are the one who is keeping mzee here. Bona amugoba wanajja kuvaawo naye because gwe toli kumugoba mzee tagenda kuvaa. Kati omukazi ye alina advantage nti amukuumira ate tayagala mzee yaveewo kirala. Wazira enteekateeka bino tidiriiko sanga Abia Simon yenka o Uganda okuva eva paka yekoma abantu bangi babawandiikira ku mayumba gaibwe nti Standard Gauge Railway edda kuba ng'etaawo enkulankulana wazira nga niye buli eno mpa asobola kuyinonola abaayo bye biri kyetwakole twabuuza ku minisita omuto w'ensonga dd'ebyentambula Honore Bagule Bagire y'abaaku ne ssayinonola. Ebintu ebya Uganda Standard Gauge Railway ndikwenda abakobera nti twafunamuku obuzibu nti Kenya etambwire empola kuba yavuye Mombasa yatuuka e Nairobi buti eri kuva Nairobi etuuke e Naivasa eyina okufuna esente okuva e Naivasa okutuuka ekisumu eva ekisumu okutuuka e Malaba so kyabanga ebbanga inene okuboneka nti ife tuba tuzimbye okuva e Malaba okutuuka e Kampala kijja kubanga kintu kiri bwawo nga tekikozesebwa kale mpegano president yatulagire tufune esente tusasula abantu ife tufune esente tuzimbye Standard Gauge Railway nga Malaba ekaali nga Kenya ekaayituka Malaba tusooke tubitenga kuki ku maadhi butini niifeni wano ku Baba TV twegaita ku ssentebe w'ekyalo kino okusaba iwali jobu mu embozi eno alina obuyambi
omuliemere ebyokulya okwote nebyambo nempi yankalu osobola okubangole to kuyamba omwami ono kubanga embeera asulira mu yakufa kulwa lipoteno ninze samu omwesigwa Baba TV Amakonde.